Amanya gange bampita big sum. Bampita big sum. Sum ya sente. Big sum. Sum ya sente. Sam, Nzize okwogera ku Destiny. Ebifaananyi ebyo byemulaba ebirungi. Byonna byemulaba ebirungi byemulaba ku screens zammwe. Destiny Production. Nga gwe mulamwa ogundeese wano. Kati sooka mbulire Destiny bebani era basangibwa wa? Destiny be bantu abajja okutaasa bannayuganda ku bifaananyi ebibafuula abatali bebbo naye nga bebbo. Destiny ekwata ekifaananyi n'ovaayo nga yeggwe nga bw'okiraba ku screen yo nga bwe weeraba n'otagamba nti oba nze nampijja siteera ate nga gwe feibe na solo okitegedde so obeera gwe Uwebale. Okay. So Destiny yadi okugonjola ezo zonna ensonga nga tusangibwa kulambiro Ring Road. Okay. Bwova ku dwaliro lya Malcolm Hospital ekikomere ekidaka. Tuliranye. Tuli opposite ne dwaliro eryo. Baba bamujanja wa buli kaseera. Destiny tukola ku bintu bingi nga bwe nkugambye nti twajja okuwonya bannayuganda fake projects ebifaananyi ebiri fake ne odi ali fake wa autotune twagala mugoba twagala mugobera ddala Simanyo oba luyimba naye nga mugambe mulagirire ku Destiny tuina audio production tuina ba producers abalungi ennyo abakubira oluyimba n'ogamba ne bobera waka n'oganza ayimba so si muntu mulala yayimba si AI so mubufunze muyamba ko muntu n'okumu directinga bwabanga alina wabadayimba n'asobya muntu pote okumukozesa autotune mumuyamba ko ne mumugamba ako amutereza mukola bochi ne bochi kwe kuyigiriza Tumuyigiririza ddala agenda okufuluma mu studio ya fair audio nga ataweta mu video production kuba nakyo kigwerawo Destiny rekola audio and video uwebale nnyo byonna tubikola ate ku bei enzi ya enseko gwe kasitoseka bwoti ng'ofuna kyoyagala so abantu bonna batukyalireko tulina School of Music Omwe tuyigiririza bugambi aba auto tuning yabo. Tetukyabagala mu industry batunonde industry webale. Kati tulina videography mwe tukwatira ebifaananyi ebimu bye bino byolaba ku TV yo wano ku screen. Tuli ba events manager. Kati beba kola batya ba event. Kakati otukwasa omukolo. No tugamba njagala mu take wola live band ku Destiny weli. Njagala mu kwatire video Destiny yeyo moyo. Njagala muntekere ne saundi tuina saundi yebivulu ekuwa abantu mutwalo ekuwa abantu bitano waza kulema abantu mu kisawe biro bivulu simanya baramu yategese era baramu baramu aje system jeri aje jipangise ekivulu chawa ne kinene nyo kitwala abantu nga gumu kitunu botunulira saundi eri ekumala bulungi Nali emabega nga awulira ekigambo omuyimbi oyo ayimba ne waba ng'awulira. So kati njagala osokowe abantu endagiriro zammwe na wajja musangibwa ebisale byammwe mugaba discount oba just muteesa bbeeyi yammwe ne mukiwunzikirawo. Kaakati tusangibwa kulambiro
bokwata ku bova mu kisasi ebitala ebitala byo mu kisasi okay. Okwata olugudo olugende kulambiro mu makone waliwe kone lisoka ne lyo kubiri wali Malcolm Hospital okay. Then wova ku Malcolm Destiny eri ku mukono gwo gwa dio bova tosobodde kujjabu otyo okay. Ngo yagala koze se simu za fe esimu za fe esoka eri 0770 70 47 58 eyo kubiri eri 0707 64 70 00 direction nazo sobozi funa kusimu moja tugaba discount feba ani abatayamba ko kuba twaze kusolvinga bizibu bya banna Uganda mu media ne mu entertainment Chona chigwera wa okay. Ofuluma gate nga full package. Okay. Kati so babanga zele package of course mba mwingena muwa discount. Tukuwa discount. All right. Atena bana abayimbi bana abato bano. Moje tuwawe discount. Okay. Moje tukole video habaneno nya video audio moje tuwawe discount. Okay. Yes. All right. Then echo techibanga techiga na why not as just walo chintu chitono nyeche mba denjagala okubuza. Na ye, nchiliwa obuzibu, oli to mbalu msajala yuka ulu njeri. Hake chika mchilazi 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 kona. Oshitagera, na ye katinganze njagala ogamba abantu bamwe. Obugamba obuka kasanti kano wenka mugamba. Tasi gala watu. Okay. Kakati abantu bafemwe na abalaba ABS. Mwongero okulaba ABS. Echirala muje ku Destiny. Mubuli mbera yonna Destiny sobolo kola na au. Togamba nti ya ibifana nyibirunji nyoba bisera nyonyonyo. Neda, fetuwaze promoting a quality. Okay. Quality atenga tukola na abantu buli muntu wojide tukola na au. Gwejangunga wali tuogere, okay. Tuogere, ensonga tuzikwasa ganyo burunji. Right. Mweyongero kutuno onyako, echisase, boita muku bitara, okay. Malcolm Hospital, omukono gwa fogo, gwa dio, right. Destiny kweri. Okay. Okay. Social media handles is a phase on as they call Destiny Productions, UG. Genda ku YouTube, genda ku Facebook, TikTok, Instagram, Twitter, byonna byonna byonna. Okay, kale banange so ngena ku social media handles zawe mulabe ebifananyi byabenenga nyogero badi kuzomuntu abade kambalo kange. Of course, 3G's boutique sangwa we nankula biye ngona cho tuka kubitala. Kuba kunama ya bwesi mwe 0701 083331. Tumitinge ku Monday zawano. Nga wadi etaza abantu abakubira ebivuga bineno live band abayimbanga malobozi gaddala ddala so si banene abamu abamanyi okufekinga nga bayimbira mukoto tune bano ba live band buli kimu bakikolako aba Destiny Production yesonga lwaki bo ba Destiny Production which means it binji be bakwasaganyiza awamu katika kibanga kigwa ku kamera akinasimanya bitala akinasimanya editing byonna bali kwasaganyiza wamo eranga kochogo manya basambi basangibwa awo kulambiro kuchida ekisasi okitegera kisasi kulambiro so abategera kisasi kulambiro side eyo muba mutegerayo bulungi nnyo anyways oboso wolo kuba kubira ku namba yabwe yesimu nga eri 0770 70 47 58 ye namba kwobo yita bakukoleko bakukole obulungi obutagambika oshegera tenga kabei kabwe kakutesa butesa oshegera why not kati omanyi akatuyo akatuyo kaine ngeje kasalako no gamba tumira babiri boka
Yeah, but I'm gonna buy a damn baby.